Trawa mwili mkushutinga video. Ona kuruwa luimba chule mkushutinga video. Ezimu kunyimba ze. Wandibuziza ezimu kunyimba ze shutinga. Yeah, tumukushutinga video ali hilo ni mgana Dre Cali. I wish you knew. You know? Shutegira. Nima walita single money. Single money I wish you. Katulide mkarai. Wachito linda. Agala kumba vigezo. Kwe linda. Uliva galufulu mio jambolu ulira. Mwa kuata ganye mtio kubanga mkolo luimba. Weasel man is a legend. Ate mkulu wange. Ila nze na mtu kilira. Kane njoke na muna ene musagolu imbe. Nane yari ya ulide kukwa kange. Ila te yanzi buwali. Zanga matu jia kula. Tufuna una kutu kule tukene kustudio. Ila mwebaza nyo. Ekibuzo kino kigenda eri omukulu Weasel. Weasel, tulaba experience joina mu music industry ya amanyi nnyo. Gwe ofiringa otyo kubanga okoze n'omwana nga Dre Cali yakajja? Nze kifiringa bulungi nnyo kuba ffe twali tutandika tetwalina bangi batusika ku mukono okugyako kamiliyoni ndowooza eka yali nga atulaga ekyokukola okitegeera. So kati nange I know there had hardships ezirimu omuntu ng'atandika abamu mbeera mu kunyuma abamu ne bagamba tosobola abamu so abantu abatandika omuntu ng'ali talented abamu olina okubaweulako cause eno bagamba sky nini nnyo stars nyingi ne weba billion stars fena tujjayo so why not pull up on a brother. Tukulabye wakamala okuta oluyimba ne mukama wa Dre Cali. Waikibenda. Waiki. Yes. Kadato trouble koze ne. Anti talent nyingi nyo fe nimba yo mitoji sula jikola te tujja kujiwo muzi. Ate te tugenda ku shows ndi tugenda okuyimba so tubira mu studio. Tuba tuyimba all the time. Nchiba chiru. Ate ngira si chizibu. Kubera lolio luyimba yalukola ne waiki. Ate ngira family issues you know. Nenga obetanide nyo. Chama chechiri mbanda bana. Baganda bange bayimba bulungi. They have a lot of respect. Bankubira ko kasimile bangamba good night. Wale bintu ebisanyusa. Tunagamba good night, good morning. Things like that, small things. Dre Cali matabu nyo. Wanjawulo nyo. Nti enyimba ze ziri different. Oluluri oluyimba lw'olusooka olw'okubiri. Waliwo problem wala bayimba nga yagamba yimba techno. Aloweza disco yonaba jako wa teki ni chilo chinamba. Dre Cali ye ayimba vyo nana, ayimba kwa kurege, na ayimba kwa... Hey, nezo musawa na atelo zi. Kwa radio ya Forest in Peace mmureka umure. Si inagu entesti nga just moving on with life. You know what they call life? We are moving on with life. Echa jaso mtoku imbangoli, era muino kutukubida mungalo huu. Wale abantu banje abayimbanga Buju Banton zinaigira ku Buju Banton kamili yaigira ku bebe okwani ku binimani bade nkosese yaigira ku bebe cool kamili ni agende Nairobi ngira bebe cool ya mkuru we obimanyi ndio mwa ina bwaigira ko so omuntu owuliranga ayimbanga gwe ali talented abana bakuze batuli tuyimbye nga abana muli musomero nga abamute munatuka na mu adolescence kati muzadde n'abaana abamu temumanyi na kusasula child support mubiyize byonna mubiyigidde kuffe so ofunye pata naawo gundi ziri different companies eri different eri good life eri pakalo ate saagala mugamembo ate bagaye mujagala kubba muyimbi omala abantu b'ennaku zo baagala nnyo siina gwe nnoonya Weasel man is nesobola nga as a one man army nesobola siina kusurvivinga because there is supposed to be someone next to me. Yeah, I'm a man. I'm a grown up man. Kitegeera mbali ngenda kwogerako kali kapena ndi musajja mukulu siina gwe neetaaga bino bye tukola byonna tubikola lwa kweyongerayo kye nagambe mu life you never know what happens tomorrow tweyongerayo na bulamu kinende jaba surprise ya maanyi kubanga mutuguddeko nabugize bade sitegedde tumwasazeeko simanyi namwategedde mutya naye naye jaba kwa surprise Buli birthday wetuka tulaba mukyala mupya.
njakuba mbungira ko ne runo mulala wanje so ajya bakazi mu abanjagala nze sinza aba kwana mu abanjagala eh ate nange siri mukodo aba mudde muri gabbi okay, jine chibuzo chigendeli Dre Cali. Okay, Dre Cali, tulaba touch zonazo okozesa. Omuntu ali eyo oba uliliza music wa enzo gamanti, touch jo okozesa ya mugenzi. Gwenga go ofiringo otyo kubanti okoze kono Weasel. Ngateba kutwalira mu perception ye gamanti oyimbira mu touch ya mugenzi. Fena bwe tuba abato tubako ne betu egomba. Ate bo tuka nokola no omuntu gwe egomba ko olumu Oli atiba eba feeling ya manyi kiba chanja bulonyo kala tokogera kunzonga yo mugenzi ngero musajja bagabe mugenzi ya umula era muleka omule mirembe tache yo mwaba jiwulira na yenze chenkola nkola bokoze music chitegera era mulende music ye munyo mire munaye abantu basi abasinga bagama nti mukwata katabo abantu abantu akatabo tetuna bakako atako ya de bakateresani akatabo nkalina nesi nakwata ko ya de balinde ko linaka ko daka kwata ko ndakukubuza kuba nawo kiraba sinawo ya tunaba itaka ko buisi kuba akati boze ne superstar chitegera ne kale mulinde wakaja. It's a very good feeling. It is amazing. I can't wait for you guys to listen. Yeah, much. Togena kumera malala. We can have a gazette, gacha, but to tulako. Ochitegera, oloma banaga. Oloma malala ge sente. Oloma malala ge chavu. Oloma malala ge chenzi. Katuduwa gafe. We galo yagala gali. Katugo ina gachi wizo. Nagaba kazi na malala. Manji. Manje mwentani ko kulistinga wad ngoga agesete ngaka kulembede mwezo butakola why mujira mulinda ko munaka meza nja kubamba buga speed nja kubamba buli chigenda maso e mujira mulinda ko mwezo okune ko byanyinzo okwekuya mujja kuntisa abantu wanje bagame bakusondera ngaka abantu zeta amanze tebajja kunsondera ko muchala wanga ate munamu nyamba ko ngatuzeyo abantu bibasondera baronya ibana kuyambira banonya ibamba mama transpamusondera nafe tuwemo nye.